DMO Online Television rates this program as TVMA. It is intended to be viewed by mature adult audiences, and may be unsuitable for children under 17 as it might contain strong political themes, gestures, and body actions. The only reason why I chose to leave NOPE, first and foremost, struggle yafe ya NOPE yali kuchi. Struggle yali ku national wide mobilization. Okukunga abantu mu Uganda yonna okujjako President Museveni. Era fa akalulu teyali plani yaffe. We didn't come for the election. Twali tutegese plani nti akalulu either tukagane oba tukunga abantu beyiwe ku lugudo bo benyini bagire kwani. Ne mwami kaka katasobola kuba mwami Museveni kalulu nga yakabala yakalonda n'obululu yabukuba. You should have a bigger plan betubaddemu emyaka asatu. What next? Tugenda kubeera nga tulimba bantu. Kakati twaga mama Museveni tubujjako mu myezi ena. Kati guno gwakumeka. Akalulukagwanadda. Yalayiradda. Twasooka talayira. Tajja kulayira n'alayira. Tajja kuwangula n'awangula. Tajja kujitula kagenda kufa. Babo bamubise. Nze the moment kasabata ndiko okubika mama Museveni. Batu gamba nuku mwe mwabika Museveni. That is true. Are you serious? That is true. Kakali mwami kaka omuntu abika mwami Museveni. Na Museveni afudde. Kati bavayo genda gamba chensi. Naddamu ne tumulaba. Ne mudamu ne mumulaba. Waliwo ya gamba. Waliwo katabi kina na waliwo agamba. Ti mwami Museveni yafadda. Oyo kumulaba batambuze Kampala. Simanya kachi kagorogosi. Omuntu lega ti mwami Museveni yafadda. Ticha pamile yatudde mu motoka. Eh. Abiganda milioni aneza bana Uganda sibazi mulaba wali. Kati era situlago. Wano twabula kameyiringa abantu bangi, abantu bavuma amu, abantu bavuma mwami SK Mbuga. Kiki ekyakyukawo? Omunaga nti omulambo gwa Archbishop bagukwata. Ne bagutwala ekisozi ku faamu. Mwami Museveni ne mama Firamu ne baguzinako amazina amaganda. Ne nosanga abantu ne bashyalinga obusiru obwo. Babaliza bagamba pulezidenti waabwe yekyakula. You see, NOPE is suffering from three things. They have idiots who are seated outside the country. These idiots are not on the ground. And I told Kyagulanyi, separate this struggle from idiots. Ababika Kabaka. Abavuma Kabaka. Abavuma abantu. Abusing and blackmail will not take Mr. Museveni anywhere. Mukuba. Ebyebyevumuka ebyebigwagwa. Lewis Bega. Lewis Bichi. Bobi Wine ye mwenyini nakola ki? Navayo. Abo abanafuya abantu bange benkola nabo babi. Bachituka kutamala mukuba. Tavayo. Mpulira. Bachituka kuamu. Tavayo. Bachituka Kabaka. Tavayo. Mpulira. Oraya double standard za zili mustage eno. Eh. Abanupu. Eh. Bavuma rubongoya. Eh. Akera kumacha. Akera kumacha kula press conference. Bwe bavuma Kabaka wa Buganda. Tavayo. Tanyega. Mpulira. Bwava ene barika president 7 tavayo. Kwa Bobi Wine yera bidente ogwo muggo blackmail ekuba. Je bakoze so kuba abalala na beba kuba. When people are getting money in the struggle they are meeting president 7. I see. In the dark. And then you come out to lie these innocent people because you are using their anger, you are using their poverty and ignorance to get what you want. I see. Bwa kaba mekaba nupu awobolala. Ba fete tujja kulaira nga 7 tanavako. Olalero baliwa. Bala irada tabiwa bulira. Nebakola nembaga. Nebazi namazina abo mutatuda nga muna kubalaba. Bobi Wine batwala nkoko. Mpulira. Bobi eno sitwage bulamu wa mabantu basobola genda ku kitufu. Nebo malozi ku nganya no ulira muda ku muda. No ulira bagula ama motoka. No ulira bazimbe bizimbe. Abava makobeda balabika bulungi. Mumaze okubanga mugira musonda. Nebakube nyumba ya muganda we enyirira. Mauli. Abantu tubaze okusonda. Abantu tufudde ogenda uli abakube nyumba ya muganda we kumauli ate baganda babamu bajozi nze singa Bobi Wine yali mkono gwe nani mwe kwata baganda bo batwale muchi musomere mu America babasomese how a presidential in making family will behaving I see ebe bivire singa babisara ko dabamu singa babera masuti singa balina charity Gaddafi agaba a stupid soldier yasigalanga kuba masasi ngolutalo ruwete. Military police eri wali kwandi wo positioning asonga mbere ngawo na lebo kyali yasonze mbere ngaweri yeke nyini bwe bamukanyugira ka kanista yagula elementi vakwebyo wano balumbe kitebe na gaba kati ne bwentema teyatema
Naduka. Mwamusigalewu. Katefe tusigalenga tusonga mbere. Lero bobi wa inyari mu Amerika. Ani mkutu ladiruze. Mwetuwa wa mkaluru, tuwa iti ino kufuna plan. What next? Nebo mwalite muna kava mu. Nebo tete. Dictator, gumuisa dictator wa haba tupie. Chiche tuzako. Chichiche tuzako. Ere suvi liyari wa. Kakate nopo ya vaku chichiche tuzako. Netusigala mkweri mba idirizim. Ebiloto, dreams. Epote should be realistic. Nzaba tuwa chitegele bulunji ni mwoyo kwa gwanga. Ndi activist.